Masaka bukoma nsimbi bigambiddwa okuba nti omukwata jambiya bano bajja nga bajja bawuyengeta nazo bamala kubeera nga basuula enteekateeka efaanaganako beti ne bajja bagajambula bannayuganda abava mu bulamu bw'ensi eno masekati g'omwaka gwa 2018 ne 2021. Abatuliza kumkutukuno, abatuliza kuredye no, chenda mwenye katanyezemo, radio, bialifama nze kalule, chogolo kubategeza banayo gana mwena, abatuliza kumkutukuno, abatuliza kuredye no, chokusinza kubiali umo bili kumina mnana, nebili makumi abili mugumunge, jambi ya zikaba, nga banansi batiwa oluyo reno, tubategeza nti abaka parlamenti balamba, omuli Muhammad Segirinya Alan Sewanyana, abagambi doku manti mkasera kanubali weru wa kumira, nenga chigambi doku manti bali bateke duwako, emisa ngonga jino, kujambi ya zakaba, msaza la saba saji ya kabaka, Elia Buddo, Banasi Bagajambulwa, Ida Nebatibwa. Abatuliza chigambi dokumanti abakulu mbitundi bina wagambi dokumanti mpapula zonge dokubela ngazima nsibwa na kusuli wabuli wantu wana ngazila budama kaka kunukiriza makumi abidi balamba mbitundi bia rengo abakulu vechikuwa atakuba gambia nche sawa ya kubela ngatwega tanga abatuze abaduka abaduka bagamba sawa ya kugenda begwali begutyo ejindi masaja wama la kulabula nebaja nebatema tema nebatambula nebagenda mulundi kuna abatuze bagamba tewali sawa ya kulinda sawa ya kutakiriza bulamu masaja bejambi ya basema kulabula mbitundi bia rengo abakulu bagambe sawa yakolagana bulungi n'ebitongole bikuma dembe mu bitundu bya Febe Rwengo twabenge embere fanagana kobeti tujirinya kumfete abatuliza sibya kusaga sibya kuzanyira munaka muna kedde katongedde okutegeera nti mukaseera kano tuwaha kasirye akolanga munnaffe omwogezi wa bitundu bino polisi ya gavumenti ya Uganda agambye tukowola abatuuze mwenna bannansi bitundu bya Rwengo olw'embeera emazobbera ng'erabiddwako era nga si yakulinda kubanga abatamanya ng'amba n'okuwandiika bawandiisa bulungi nyonyiro eddala abagande essawa yonna tugenda kubeera nga tukomawo amakama 12 malamba gasuuliddwamu okulabula olubaga nti mukolagane bulungi abatuuze mukolagane nga bwabuuzizza tubategeeza zanti amawulira gava mu Kongo ng'okuwanagana okw'amaanyi kweyongedde okubeera nga kuwuliddwa era nga kigambiddwa okuba nti abaseddekezi abatamanya ng'amba abakabenja ka M23 bongedde okubeera nga bafunyiza ddala awatali kukussa mmundu wansi ku ttaka era nga bo buli mu kubeefuga n'eggye lya gavumenti y'eggwanga lino erimanyiddwa nga DR Congo wabula amavannyuma agajja gategeezezza nti kyaddaaki gavumenti y'eggwanga la Burundi emaze okubeera ng'efulumiza ekiwandiiko n'etegeeza nti amagye ga Burundi gamaze okwesogga munda mu ggwanga era DR Kongo genda okutakiriza embeera abagabulundi gagambye tumaze okutuuka Burundi ne soldiers bamaze okulandika mu kugoma international airport oba airport mu Eastern Democratic Republic of Congo bagenza okutakiriza embeera erabika nti eyongedde okukwata wansi ne waggulu ababurundi baga tutuuse kutakiriza embeera katukome wotova ku night mu ggwanga erimanyiddwa nga air Russia bwekigambiddwa okuba nti nagaga adumira ekiwayisa abakambwe ekimanyiddwa nga ekyawagina shode machinery prosogen alengeddwako mu ddwaniro wakati nga kigambiddwa okuba nti yeewanye n'ategeeza nga bwayimiridde mu masekkati g'emmundu enyoka nga n'emizinga gyesolosa mu kabuga akamanyiddwa nga akeba kumate ewali okuwanagana okw'amaanyi wakati w'amagye ga Ukraine n'eggwanga erimanyiddwa nga eri arasha osakona tugenza mu ddwaniro wakati kigambiddwa okuba nti bannansi barasha enkya ya leero bagenza okuzuukuka nga amawulire ge balengera ku tv zaabwe ne zi radio nga zoogera nga nagaga prosogen akulira akabinja k'abakambwe akawagina PMC group omusajja ng'ali mu ddwaniro wakati yeekabisa emmundu mu kifuba ayambadde blood bulofu yenazimba gatanye bw'ati n'agamba nti obubaka bwange obw'enjawulo bugenda eri akulembera gavumenti y'eggwanga la Ukraine amanyiddwa nga Zelensky tumaze okubeera nga tutuuka bulungi nnyonyini ddala ekkubo libadde limu lyokka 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 tumaze okubeera nga tulirekawo because we are professional soldiers abakadde bajjajja n'abaana bawenyegera mpola mpola nga bavaayo muveeyo n'amagye gaveeyo amagye ga Ukraine gakyaganya okuvaayo bajjajja n'abaana abato balengeddwa nga batinatina mpola mpola bavaayo bakumate ekibuga kigenda mu ngalo ttaano ez'abarasha kigambiddwa okuba nti abarasha bagambye ekibuga bakituumya erinnya atmosphic erinnya labakumati bagenda kubeera nga balikyusa singa enteekateeka zaabwe zinatambula bulungi
abatuliza kumukutuguno kwa chenda bunya katanyezemo radio bialfama tubaniliza nyo basaba nebanyabo abatuliza kumukutuguno abatuliza tubaniliza nyo basaba nebanyabo abatuliza kumukutuguno mati wasigaddewo on the one road elugudo lomuloka lugambiddo kubantu lusigaddewo we are professional fighters tuli barwanya abenja wulo abamanyi abakugu abasemeko bulungi tulesewo ekubo lino amajega Ukraine begabira gagala gaveyo mpola mpola gatambule gagende abantu babulijo bajaja balengedwa obwana obuto ngabuti natina mpola mpola baduka bamba debejiri koti tutambula tugenda chewali agenda kuba kuwatako boss wagina machinery ategeze zaba rashabo nabarwana mutuwaniro mukwata ku muntu wabulijo ne munna maji wa Ukraine atambulanga wanisa emikono je mubanga ne munde mubanga batambule bagende mirembe tuliza kuchenda munya katonyezemo radio bialfama tubaniliza nyoku world magazine show 94.1 FM chikambi dokumenti nagagono adumira uwagina show the group PMC ayonge dokumiranga muna fasoma uzamu kulembezo wa government ya Ukraine na mutegeza na mogamati okuvanga Russia mazok bilange ensayi kolinga mazok webulungu la the whole of wakumati tulimungalo tano tumazok bilanga tumweto olola tukusaba sebo tudemu chibuga chekievu kumidwa batama nyangamba wakulembeza wa government ya guange na Amerika bakumi demu kiev tukwega hili de wa auluku sabantu wabuli jo baveyo jabadebe kwese batambule bagende choka juke rushe mazoku bategeza anti mutambule mugende kitegeza anti Zelensky bagambie kwa ubele otegeza abantu wano mbutongole muveyo tubazoku bagamba batambule baveyo bajaja nabana batoba lengerwa abakute munafe enkoko mungalo zabwe abakute buvera abakute bulinketi munkwawa bavayo mpola mpola basono kasimuli nyagubumu bavayo mpola mpola batambula bagamba wanyo wawo chibuga chyo nawasukuta chinyo kamulino tuliza chigambido kubanti banama jaba Ukraine bagambido kubanti balinga lukumi mubitano obano omusobyo bagambido kubanti bali trapped within bakumati bali encycled bebulunguludwa abasajja bakambe bawagina PMC group na maji government ya gwanga ino elimanyidwa nga ya Russia chigambido kubanti prosogena dumira PMC ategeza na agama tino amazima opportunity to leave the city omukisa wegulinyo okubenanga banama jaba no bakwata emikono okusaba gulu kumetwe jabwe oba balwane batakirizo bulamu bwabwe singa chino bachigana olugudo lumuloka oluinge mu bakumati no olufuluma we rusigadde wo you are free to move you are free to go home tetugenda kuba tuna abaga jambula akulembera wagina group ayonge dokangaza mudwanira wakati wano na agama ati mutambule muvewo abasajja bachaganya okuvayo tuliza kuchenda munya katanyezemo bialfamanga tuli mu chibuga chimanyidwanga echa abakumati ewagambiddwa okuba nti ensi etaano ekyali y'amaanyi ewagambiddwa okuba nti ensi etaano mukabuga kana kamanyidwanga ake abakumati ekyali y'amaanyi okamala kagala kubategeeza banafe ba SMK Property Managers and Construction abatuliza SMK Property Managers and Construction bategeeza muna Uganda wena nti ploti weziri ku nguudo zonna ezifuluma neziyingira ekibuga ekikoluka yakubwatuka yakusindogoma kwa mundu okuwulirwa mu kaseera kano omuliro gw'amaanyi ogunyoka dua kabuga kona kanyoka muliro oyinzo gamati bajaja bavayo bava muchokero no bwana obutobufutuka yo oyinzo gamati buva muchokero abakazi bonna tochala balanji ya Ukraine ola balanji ya bulaka ko gamati bafirika yafunwa muchokero mukasera kano chibuga chonna abasajja bachukubye metite kuchali ya de jile wansi kutaka chibuga chifuse matongo abantu bavayo mpola mpola mongeri ya kusoba okulabika nti batakirizo obulamu bwabwe
abatuliza ku lorupu of the armed forces of Ukraine, parts of the Magyar, bamasoku receiving an order to leave Bakhmut immediately. Chikambi dokumati order, emasofuluma, amajega Ukraine abasobola to leave Bakhmut immediately. Mukasera kafanagana kobekati, abasajja bongedde okwebulungu lw'ekibuga, abalasa bongedde okusembera, bagenda kubaga jambula, abaana baveeyo, bagenda kuyita ludda wa. Batuliza okusinzira ku kiwandiika ekigambiddwa okuba nti kyandibanga kitongole si kitongole wabula kifuluma mu kaseera kano ku mikutu egigambiddwa okuba nti gyasigamwako mu ddwaniro wakati emikutu egigambiddwa okuba nti gyasigamwako amawulire g'entalo mu ddwaniro wakati gategeezezza nti waliwo amawulire agatali matongole agategeezezza nti mu kaseera kano abasajja bategeeza nga bagamba nti abaana baveeyo amagye ga Ukraine 10,500 n'omusobyo batambule baveeyo ng'embeera tenabeera nga bannaffe ebijja muveeyo tewali mawulire matongole galaga nti genda kuvaayo ekiwandiiko kigambe ky'omukulembeza agambye abaana bafubutuka baveeyo abatuliriza kyenda bunyaka tonyesemu bialfama kigambiddwa okuba nti sabbiiti ebbiri eziwedde mabega amagye ga Ukraine gayagala okukola tactical withdraw okulabika nti bafubutuka okuva mu Bakhmut ono wabula kigambiddwa okuba nti omukulembeza eggwanga atudde mu kibuga Kiev n'abagamba simugezaako n'akamu n'akeddagala okwa buli ekibuga kimanyiddwa nga kya Bakhmut bwemaze okubeera nga bibijja ekkubo basigazza limulyokka bweriti kigambiddwa okuba nti waliwo omwala okuyita mu masekkati ga Bakhmut gwonna barasha bamaze okugutindukulwa gwonna bagudde guli wansi ku ttaka tewaliwo ayinza okubeera ng'oyita ekkubo lisigaddewo limulyokka erifuluma bagenda mu ngalo ttaano za barasa bagenda kuyita ludda wa beera liikirivu bweyongedde oluyi olunu